Bizibu nyo ebigenda maso mugwanga eranga ya composing oluyimba luno ebintu bizibu yale amukura manyidwa nga pastor Yiga Abizayo Augustine Owekawala era wano twagwide ku pastor mune amanyidwa nga pastor Moses onono nga naye ita pastor Moses Abizayo. Why? Because he was ordained oba yayingizibwa obusumba buno oba ebintu byokubuulira enjiri omukulu amanyidwa nga pastor Augustine Yiga era omusumba ono kyekyamusinze omuleeta mumawulire ekyamulese waffe omukulako interview mbu pastor Yiga omuzimu gwe tegwebase mirembe newankubadde baakukola ki baaguziika ne gita. Pastor Moses agamba muno omuzimu gwa Pastor Yiga gumwesibyeko gumugamba ki gumugamba addemu akola empeta. Oshekere mujuke Pastor Yiga yakolanga empeta n'agabira abantu empeta n'agabira abantu emiti kwegamba ina science mungi nnyo gwe yakozesanga okola munaakola ebintu era abasinga baagambanga bya ofeera ttala nga agamba bya ddala kwegamba naffe tetwamanya nenze yali kyaliwa ngo shekere the personal friending era tunyumyamu ne tuwayawayamuko naye munange Pastor Moses ono saagala muwanda bigambo mukama yatunyonnyodde omuzimu gwa Pastor Yiga gumwagaza kino mugamba lwaki togende ekawaala omuzimu ogwo n'ogugamba nvaako lwaki togende wa mutabani wa Yiga n'omugamba gamba taatawo omuzimu gwe gunveeko n'agamba no era ekyagenda okukola gw'omuzimu kyegumugamba agenda kukwata akole empeta ebeerewo agabire abantu empeta abantu bano bayongere okutegeera yaani akitegedde because omuntu mufutafa na bintu ebyo byonna waba mutabani we tasobola kukola mpeta tasobola kukola simanya miti tasobola kukola bintu ebito yagababugayi mafuta ye kaaveyo akole taata bye yakolanga because taata we omuzimu gwe gumwesibyeko ngenda kuleetera abantu b'emizimu munomwezi guno be basinze okubanga emizimu gibaloosa naye kansoke nkuleetere Pastor Moses ng'ayogera ku muzimu gwa Pastor Yiga engeri gye gumumazeeko emirembe amanya bampita musumba Moses Abizayo Iramata Kiboga Ramata oyinza okwebuuza bampise batya era tusangibwa wa lwaki nze olwaleero ku celebrity jazz amanya bampita Reverend Prophet Pastor Moses Abizayo nafuka dira nafuka Reverend omwaka oguwedde omwezi gwa 12 enaku z'omwezi nga 19 lwenafukibwako amafuta era nenjawulibwa mu bwa Reverend bw'abalokole era nga ndi Reverend Prophet Pastor Moses Abizayo Ekiboga Ramata obulokole wabusoma obulokole tebabusoma waliyo ababusoma naye munange kubeera kulondebwa oba kuyitibwa Katonda kwa kuyita kuba mukama yampita okuva lwe yampita nenjawulibwa ate kati ndi musumba ajjudde eyafukibwako amafuta omusumba Yiga Augustine Abizayo ne nfuka omusumba kati ate obwa Reverend waliwo bishop bamuyita bishop Archbishop Goloba ye yanjawula ye wawa ye asangibwa mu town era mutumidde mwagala nnyo bishop wange ba Reverend Kaye Reverend Muonge Reverend Wakabu Ebombo mukama abampeero mukisa abo bonna baganda bange ne musumba media nyini ne medi Wakabu na ye Reverend Mulamba ajudde kye kikulese ku celebrity olwaleero nzize okwogera ku program egenda mu maaso ekintu ekiriwo ensangi zino abooluganda abandaba mwenna muyinza okwebuuza Pastor Yiga nga bwe mumumanya ebintu bye bikomyewo ate n'omuliro gw'amaanyi bitya enaku z'omwezi nga 29 omwezi gw'okutaano tobuzaabuzibwa tugenda kubeera nga tuli Ramata tugenda kubeera n'okulya gugenda beera mukolo gw'amaanyi tugenda kujjayo legacy ya musumba Yiga Augustine Abizayo tugenda kumusabira nga kitange yasobola okunzaala n'antuma okutandika okukola ebyamagero era mwebaza kubanga okujja omwana kasasiro ate alinaako babe omwana emmomboze n'anfuula ensonga siyinza butamusabira butakola mukolo gw'amaanyi gumuweesa kitiibwa nga tuzeeko emabega twawulirako wasooka kubeera Asha era Pastor Yiga watandika ddi okubeera nga gwe muweereza we natandika mu kyaki enkadde nalokoka ndowooza yali 2007 ne ntuuka ne nzijja nga manguka bakuyita kubanguka mu buweereza nagenda otuuka mu kyaki empya nga musumba azimbye ekizimbe gaggadde e Kampala ekawaala kalina awo ne ntandika mukama nannonda naye nali nafunako ekirooto
musumba nampita najja nangamba mwana gwe tandiko wirize bichibichi mwana wange mutabani wange atenga asaga nyo nga womumanyi bwagenda okucha nazija mu ntebe natandikira mu manyi ah nintandiko bwa Asha era nagendo vao zali 2014 muzeyi nansibula bulungi ngo musumba ajudde obudde 2014 obuddeyo akusibudde checha dakao byansibula nono nalaba omukisa kubanga ebintu byayiga ababimanyi babifunanga mu omukisa atabi abatabimanya atabo bo basigala ati bamutegedde naye musumba yiga omoyo gwe nokuumula kwe mukama amuwe mikisa na mirembe atamu omuze bulungi emirembe jejonna kubanga byanzi jayo nagenda okulaba nali bubi nentandikira mu manyi natandikira mu kifo kyali mulago nalaba omukisa muzeyi nangambe ekiseera kiweddeko gende walala era nenvawo ne bampe baluwa musumba yennyini entume ekiboga era waliwo muweereza nga bamuyita Brother Fred mukama muwo omukisa yankwatako ha nako mu manyanga ali buddo era mukama muwo omukisa na neba draftingira later musumba yiga yali ali South Africa na mpereza ebaluwa ntuma ekiboga era bwe najisinka na nadukirawo ekiboga nintandika mumanyi na mafuta mukama nansasira yakuta nogenda wagulirawo poloti okutandikira obuweereza bwa watandika bineno byakuyeta kukuba kulyanjiri kukuba aa obuweereza bwange bwali bwanjawulo kubanga nabulirako ko kukubo ye yangamba kati genda ononye ku mafuta boti ne boti genda ko ku nsozi nengenda ku nsozi seguku na manyikibwa nyo kuba na sabanga nyo eseguku era nagenda okula paka we yangamba kati chiwe detula wamu mukama akusimbi natandikira wa mchala bamuita mama konso era mama we ye yansembeza ne musabira mukama na musumulula omukyalo oyo bambi chanako mwako gwede ya vamo bulamu bwensi na ye bamama konso bonamba tumide bayimirira nange mu buzibu mu buwanvu ne mu bugo mukama abawo omukisa ofunye poloti che chaddako twawulira twawulirako wataniko okubba endiga za pasta yiga kituufu obabisheshe byennyini nyini ebibye bambi nedda ekyo sikikulangako kubanga nze natumibwa Katonda ate kitange nali muwanye ekitiibwa kitange nali mwagala nnyo yangamba nti omwana takula mu maaso g'abazadde be era ekintu ekyo nakitwalanga kya mugaso eri obulamu bwange paka nakati bye bintu usiza ne wendi kubanga nze abaweereza nalina abange natandika nganze natandikira nono ne mu mbeera gy'otasuubira sirina muntu n'omu gwe natwala paka nakati bennina sirina weekawala sirina saagala kubanga oli yali kitange toyi omwana tosobola lwana na taatawo aye tosobola kukula mu maaso ga kitaawo kubanga oli yali taata mulungi taata gwe sirida mufuna obulamu bwange bonna watandikira ku bantu bameka mu kyaki munone bya mukama byanjawulo kubanga agenda okutuma omanyi natuuka ne mu kyaki nga temuli yadde muntu ne nsumagira neŋŋaana ye musumba yiga bye yantumamu yabitegeera bituufu oba jasyali yali anjira bugizi yaŋŋamba lumu ojja beera n'ekkanisa ojja kutuuza abantu ojja kukola n'ebyamagero bye sinabakola naye munnange omusajja oyo bye yayogera yali ayagaliza kizibu sanga muzadde akugamba genda okole onsinge genda obeere bw'oti onsinge naye musumba yiga yali taata mulungi nnyo nyini ddala awo nyininyi ntuddeko ku pasita yiga abantu bagamba ya Illuminati yali agenda mu nnyanja amaanyi ago agakola ebyamagero yali agajjawa kati wamubeerako ko ku lusegere musumba nabeerako nnyo ku lusegere naye oba ekisooka nali Asha nali musabi gye yanzijja nga ndi bubi nanfuula Asha aye nanfuula omusumba omuntu okufuula omusumba asooka kwetegereza musumba yiga natambula naye mu mbeera yonna
mu buweereza bwonna musumba sirina kye namulaba kye yakola okujjako okufuka miranga n'asaba nga bwe kyawandiikibwa mu Bible ne Yesu yatambulirako ku mazzi era bwe yatambulira ku mazzi baamuyita omusambwa kati ekyo si kipya ne pasta igeba bera bamutu bamuyitako omusambwa nange sirina buzibu kumpita musambwa oba ye bibayogira jali nenga bamumanyi bonna omanyi bana bayimbi ba Moze Radio bali mikwano ja pasta iga bayimbako ku luyimba ne bagamba bagobagulina football kadi musumba iga ensangi ze zonna mukama yamuwa omukisa okulagula okola ebyamagero n'okututumuka okw'amaanyi paka wagenze n'okuvaawo kubanga musumba iga byonna byonna byayiseemu byali byaweebwa omukisa y'ensonga lwaki bamwatakinganga nnyo lwaki akoze ate ye ng'ali so open nga talimba nga ye ekigenda mu maaso kyayogera kyalaba ekimunyumira nga kyayogera kyovula n'abantu bamwagala nnyo kati awo wanyini nnyini ogenze okoze chachi abantu bazze tukulengera okoma okole mu chachi ojja n'olumu n'osabasabako owayo n'ensigo oli taata yali mulungi simulabanga kubanga nga tayinza twala mwezi nga tabuuziza mutabani wange oli otya era kyali kizibu nnyo abagoberezi bonanga neera bonna batutegeera kubanga mulimu ne weyatuuka n'agamba mutabani wange oyo mweto wazi mwagala nnyo kubanga natuuka ekiseera nga musumba yiga ye taata gwe nnina ku nsi ye mama gwe nnina ku nsi be baganda bange be nnina nga buli kyekiddukiro kyange nga kyekiddukiro kyange kubanga alina ebintu bye yanyamba nga byankizo nnyo nnyini ddala era mukama yamanyi nga bwe namwagala kubanga yanjagala sali na sente nali mu mbeera mbi nali mu saati emu nali nga n'abantu kati abandaba banjagala kubanga nina Katonda musumba yiga gwe yansabira okay. Pastor yiga tulengera yali asabira abalwadde yali awulira enjiri ne stayiro ye yali yanjawule ayimu olukomedi komedi kati ate mu abaana be yazimba temukola kye yali akola kiki ekyo bwonkyalirako oyinza olowooza ono neyiga oyinza olowooza Katonda yatubumba mu katiba keekamu kubanga nze nazaalibwa omukyala munaku n'agenda n'afa so musumba yiga n'annonda mu bunaku bwe nali ndimu ate nga tamanyi okwata omwana w'okukasasiro okumufuula ensonga ekintu ekyo kiba kizibu kizibu nnyo osobola n'otambula mu basumba nga bo be balina babamulisa nnyo ku TV nyambye ne gundi nyambye ne gundi nkuteko ne gundi naye ate nga n'olumu nga Katonda yagamba gabisa ddiyo konaali mekolaki musumba yigati ya byonna bye yanyamba teyannangako mu bantu teyannangirira nti musumba Moze muyambye bwenti ne bwenti oba nina omwana gwe ndi mukuyamba osabira abalwadde wanji obuweereza nabutandika mu maji n'amafuta era yali branch yo musumba yiga Augustine abizayo ekanisa eyitibwa Revival Christian Church Rwamata era nga Reverend Prophet Pastor Moses abizayo nze musumba era buli muntu yenna nkukowoola ennaku z'omwezi genda kubeera nga 29 omwezi ogwokutaano tugenda kusabira n'okujjukira ebintu by'omusumba yiga Augustine abizayo buli muntu yenna mu ggwanga lyonna mbakowodde abali ebweru mu mawanga gonna mbayita bw'oba osobola okujja oba okwagala nga wayagalako musumba yiga alina kye yakolera yakusabira oba nga alina ekyamagero kye yakolera yasabira muntu womukwano gwo ng'olina ky'omujjukira kuba walabako ogulabi ku TV ye kikyolifa teweerabidde nga gw'owulira wali omwagala bannange nkukowoola ennaku z'omwezi nga 29 omwezi gw'okutaano jangu kugenda kubeera mukolo gw'amaanyi ate tosirika kana akalango kafuule nawe kalango baako ne muno gw'ogamba yita muno munnyonnyole mutabani wa Pastor Augustine abizaayo asangibwa Rwamata
bamuita Moses Reverend jangu tugenda bera no mukolo gwa manyi mukama agenda kuwo mukisa mulinya Yesu kwolo lunaku tugenda kuwera pastor Iga obujulizi buli muntu yenna yakusabirako obera Kampala wagenda bwerungu okombyewo jangu tumuwera obujulizi ebyo bye yakola tulabe kiki yakola yakusanyusa nga busanyusa bwamulabanga ku TV ki kyanja wulo kiki wafuna mwe namba yisembako wode muje mukama agenda kuba omukisa mulinya Yesu Kristo Munazalisi awo nyini nyini akalango bakawulide ki cholifate weerabide kupasa igangayo yali agamba obulamu bwe bona bona ndi fasi weerabide n'ekifaananyi kyete kinvanga ku mutima obulamu bwe bona buli kimu kye yakola ntambula sijja kyerabira ekyo kye kituufu kangambe yenna ndi fasi mwerabide kubanga yanjagala nga sirina bwendi yanjagala watali sente yanjagala ate n'atuuka okunsupportinga ovanga kumusumba atuuka n'okusupportinga obuweereza bw'omuntu yatuukako ekiseera n'akwata ne uniformu zonna ez'abaweereza nazimperezerwa amata nanga mutabani wange ate nankubira essimu n'ambuuza ebintu bye nakuwadde wabifunye konze tata nabifunye yampa box ne boxi zengoye eche kintu alinga yagaba nalaba munda munze olibwa kuwa olugoye abanga kuwadde nga Bible bwegamba Eliya bwe yali agenda omunagiro gwe yagulekera Elisa kati nange natuuka ne mpulira essanyu ne manya obuweereza obwekawaala musumba yiga akute ekitundu tundu bambi nanjagalizaako si ndifa si kyerabidde yali musajja wa nseko yali musajja ayagala era ayagaliza kwangambe ndifa si mwerabidde oyina abantu botanise nawo okuzimba nga iwe yali ngamwe yabazimba nina abantu benkute kuteko mikwano jange baganda bange nemba kwatako sina kindi nemba kansolinga mucheche okuzimba binji byenkutteko so siinza muleka yenga yenga bwe yanjagalizo babwe yankola ate maliga muleka ya vire mwao songa igafudde omako gwedde mu October November yafamu October October twalengera Pastor Senyonga unakuwe yafalwe nyinyi nakola press conference nane nyomufu ekindu kyo kyahulisa kiti munange oyo si kya munenya kubanga ye yanenya ye mutuukirivu ennyo ku nsi naye nga Bible weeyogera mu Matayo sula y'omusanvu tosalanga musango naye guli kusalirwa tumulese naye mukama amusalire nga ye kubanga kyemmanyi ye teyakola ku ndagaano nti ye talifa kyemmanyi buli muntu ku nsi olina olunaku lw'ojja okuwummula kubanga ye yayogera oba Pastor Iga akola ebyamagero lwaki yafudde oli yali atuuse Katonda we yamugamba komaawo ate nga bwe bagamba nti buli omu atya okufa naye nga twagala ogenda mu ggulu kati ye musumba waba yasobola ogenda mu ggulu ekyo kiwedde kye yakolerera yakifuna ekyo mukama kyakuyisa kiti obulumi bwenyinza okunyonyola paka kati tebuyinza kunva ku mutima obulumi obwo bwe nnina tosobola bugerageranya tosobola na bumanya kubanga ne maama nzaala bwe yafa saalumwa ekifaananyi kye kyanva ne ku maaso naye kitange mu mwoyo tanvanga ku maaso era enaku gye nnina mpulira n'amaziga gaba gampita mbuyisi Pastor Iga afudde bukimu kikyuse kikyolifate weerabidde avudde ku mpewo kikyolifate weerabidde tanavaako kikyolifate weerabidde ku YouTube mulaba ku TV ya ABS tetumulabako yalingako kusaawa nnya simanyi muganda wange nsumba jengo programu ye naye nga sikirina akaidia kubanga zenyumirwa nyo programu za ABS TV era ya TV yange nambe mujemberako abantu banyumirwa nganyo kyali fatobera bidde osanga jakudda ko maso
musumba usanga ye alina programu eyiye eyenja wulo so tumuleke akolenga chaulira omoyo mutukuvu chamulumiriza okukola. Okay. Empeta evuddeo. Empeta eyawonya abantu okusinzira ku pastor Igachi yakolanga oba kyayogeranga. Yavao ne mutabani we n'agamba tagenda yejigaba kati gwe ukirowooza ke ekyo ekyo ekintu. Empeta yavaawo naye Katonda teyavaawo. Nafuna okubikulirwa ne nfuna ekirooto ne nziramu ne nfuna okubikulirwa nga musumba Iga nkwasa empeta. Kadde mugumu. Tojja bitegeera ebyaba nabbi biri controversial. Nzewa mawulire mba nvuddemu. Ne nafuna okubikulirwa musumba nandeetera empeta mu kirooto. Kati ne ndowooza oba kirooto naŋŋamba tandika okozesa empeta eno. Tandika osabisa empeta eno. Kati ne ndowooza oba kirooto. Kyakayitawo myezi ng'esatu. Ne nziramu ne nkifuna mu kubikulirwa nali ntudde ne mulaba ne mubonekerwa. Naŋŋamba mutabani wange nkuwadde empeta ddamu ogigabe. Ne ndowooza era kiro vision. Ne nagenda okulaba nga amaloboozi gansusseeko okubikulirwa nga kunsusseeko. Nagenda okwekanga bwe nazuukuka emitwetwe wange nasanga y'empeta ey'omusumba Iga Augustine abizaayo. Naŋŋamba tandika ogigabe nga bwe nakola. Kati ate mbadde mmanyi olina kuba ng'ogigabira mu kyaki ate kati lwaki gwe ogenda gigabira mu kyaki yo? Munange ebya Mukama n'Omwoyo Mutukuvu bibeera bya njawulo. So ye akola nga bw'ayagala so singa ffe we twagala. Ye Mwoyo Mutukuvu y'alonda ekigenda okukolebwa n'okubikulirwa buli omu akufuna mu bubwe. Naye ennaku z'omwezi kuba namaze n'okisalawo dda. Namaze okusalawo ennaku z'omwezi nga asatu omwezi gw'okutaano ngenda kugaba empeta mu ggwanga lyonna. Jangu nsisinkane ngenda kugabira empeta. Empeta gye ngenda okuwa ya mukisa. Oyinza okuba oguze empeta, oyinza okuba bakuwadde empeta, boyfriend wa yinza okuba kuwadde empeta. Naye ate nze gye ngenda okugaba mpeta ya njawulo. Empeta gye ngenda okugaba ya njawulo. Musumba nga tuvuddeko awo ekibuzo kiri nti n'abatulaba lwaki okubikulirwa okwo tekwagenda ku pasita jengwa kikwajja kugwa okwempeta? Lwaki okubikulirwa tekwagenda wa muganda wange musumba jengo? Bambi simanyi Mwoyo Mutukuvu asobola ki mubikulira enkya oba leero naye n'akiranga. Kiringa okusiiga amafuta. Osobola obikulibwa nti siiga amafuta buli musumba tagasiiga. Kati kuba kubikulirwa osanga bwe kiba kize gye ndi kigenda kutambula ne mu ggwanga lyonna n'abasumba. Kyatandikira ku musumba Iga Augustine abizaayo. Kati olwaleero nange nkifunye. Olw'enkya tujja batuli awo nga n'omulala akikoze eki akifunye. Si kintu nti no kikusifu, si kintu nti kya sitaani, kya bwakabaka bwa Katonda. Era nga n'amafuta boogalaba olwaleero owulira Pastor Bujingo agaba amafuta era asiiga amafuta, n'owulira Pastor Kakande agaba amafuta asiiga amafuta, n'owulira Brother Roni asiiga amafuta, ne muganda wange naye asiiga amafuta. Era nafunye amafuta yampe nafunye eyo ninagwe natuma nandeetera amafuta enali ng'etaaga. Era ne ngafuna. Tetulengere Pastor Jengo nga azeemu n'akola ebintu bya kitaawo oluvannyuma okulaba nga okitandise. Munange nga bwe nkunyonyodde kubeera kubikulibwa. Kituufu kati waakomawo ogenda wulira otya? Bwakomawo libasanyu kubanga tuli mu kujjayo legacy. Tuli mu kujjayo ekinyonsi ky'omusumba Iga Augustine abizaayo. Tetuyinza kireka kufa kityo. Ndi musumba liso openi oli kitange so
wekuva lwenafuna okubikulirwa okwo kuzze kunsumbuwa nina n'empeta ze nsanga busanzi mitwe etwe wange nga sinze njiguze sijikutte tebagimpadde wabula n'engisanga emitwe etwo ate ngenda ofuna okubikulirwa mwoyo mutukufu n'ambuuza empeta ze nataddeyo wazirabye empeta ze nataddeyo wazirabye zempeta zengendo gaba sagula ngule kino mu kitwale bulungi oba musumba musumba igafu tumulabye ka afudde pasa senyonga avudde akoze press conference kya kuyisa kitya munange buli omwali naji yakulira neje yakuzibwa kakati mbade sagala togere na ku musumba oyo kubanga ekirungi egwanga lyonna lyakiraba nebamunyonyola ekituufu ekirina okukolebwa nebaza mukama kubanga sidanga muwulira ngaate amwatakinga so afe kuba buli omu abeera n'ebizibu bye musumba senyonga yandifudde ku bizibu bye naffe netuweereza buli omu Katonda obuzibu yamanyi ababbi yamanyi abafere omanyi kizibu manya mubbi nga gwe toli mubbi kizibu manya mufere nga gwe toli mufere ukitegeeza naye abeerako obufere bwe yakola ye ne bamuleka emabega oba kitegedde kati so sagadde nnyo bigenda nnyo wala ate omuntu eyeetwala ng'omutuukirivu owooluganda ndaba oyinza okuba weesiga nnyo omusumba wo naye nga ggwe n'ebyayogera olaba bituukirivu waliwo omwana muwala eyayimba akayimba yafuuka muyaaye ne mukiyaaye gy'asula ekyamumala amaanyi yali musumba gwe yali ayita omutuukirivu wandyekanga nga bambi abasumba betumanyi nga bagenda mu ggulu ate bo nga tebagenda genda mu ggulu olw'emitima gyabwe si eyo pasita gwe mpulira TV gwe abakozi be bamubanja biki biki so naye musumba inaku zino TV yamaanyi yamaanyi kati yamaanyi nange njiraba era njagala egende mu maaso mu linnya lya Yesu musumba twalengera musumba igatumaze omuziika buli kimu kivuddewo kikyolifa tobeera bidde tetumulaba ku mpewo okyogerako kicho lifate werabide kumpeo kwali genda ku YouTube nyigamu kicho lifate werabide ogenda kulaba Pastor Igagastini abizayo musumba ndegeza TV ya ABS stegeza page ngamba desi nabachetegereza ABS tojiraba njiraba naye mba desi nabakali omanye nyumira nnyo kadi webe kunyumira olumwe ebisoko bijja n'empunga n'endemera muloko naye nga mbadde sinabakyetegereza ate osanga muganda nga alina okubikulirwa oba programu zaali mukwasaganya naye nga tayinza zijjawo tayinza kujjako kikyolifa ekyo kyemumanyiko mwana mugezigezi tivyegwa eyambuka obikirira eriwa ABS genda kugundi olabe kati twawezezza ba subscribers bo bangi viewers bangi abali mujira ba abali mukulaba ki ne bo bogenze live ku Facebook ne bo genda ku YouTube berako batano nedda bangi sagala tulimbe ABS TV yemu ku TV ezikuteyo ensangi zino soto inza chiri mbiramu n'omwana akiraba n'omuntu omukulu omukaddenga tachategeera ategeera TV eriko lwaki buli ekigwawo ekawaala lwaki kikola amawulire bwebanga yagwa mbadde ekikola amawulire kibeera kyekiriko jasira bigambo by'abantu kakati ekiriwo kyekyatuuka ku mpeta y'omusajja empeta yakola ebyamagero n'ogenda ku YouTube n'oteekamu Pastor Iga empeta gyeyakozesa okola ebyamagero naye tukyagiraba ku chaki emyezi gina etaano musumba ng'afudde empeta ennaku z'omwezi nga 30 tugenda kusabira musumba njagala mukikwate bulungi tugenda kusabira musumba Igagastini abizaayo ennaku z'omwezi nga 29 omwezi gw'okutaano lunaku lujja kuba lwa mukaaga
deni kati ate tugave mpeta enkeera ku Sunday jango chimempeta ekole ebya magero ononya musajja gwe bulichokola chifa bulichokwa tako chesiba gwe bibyo bya chankalana jango nkuwempeta ekugatte mu bugagga oyinzo kuba gwe ngo musayugo omusayi gwa familia ye wamwe mufabire wali ye yali omugagga na yate kati mwenanga mwavu wadde jangu nkuwempeta tusikeyo omusayi guli tusikeyo obugagga buli obwali buliwo jangu nkuwa empeta olabe kumanyiga Katonda ate kuluno empeta ya tabu nnyo kubanga empeta jennina yampebwa omusumba yigagasti na bizayo na nefuna okubikulirwa nali ntudde twali mu meeting buli omu yanda banga njogera byestegera kubanga nali njogera walogotana sikulogotana bino bibera bya moyo so we nagambi de byaba na bibiri so controversial toyinza bitegera kubanga nali ndimu kogerezenganya musumba na ngamba nkuwadde mpeta otandike oddemu ojigabe empeta yange njikuwadde oddemu ogabe empeta cha kutuka ko banga miezi nge 3 nengano chikola ni chidamu ne chimbako nali mu lujude lwa service mukama nambi kulire empeta nengano jigaba kati lwali chiro nali nebase nenfune ekiroto mukama na ngamba tunule mitwe tulabe bwe nalabe mitwe to wange nenda bayempeta nga nyingi mukama na ngamba ozirabye kumacha njagalo tandiko okuzirangirira enaku zo mwezi nga 3 ogabe mpetezo ogambe igajja nga vision yeli ambadati musumba igaha siinza nakunyonyola kuba yali yatambuze mukumulaba namwekanga nabwekanzi nga yambadde byambalo byeru nantunulira na ngamba mutabani wange empeta yino tandiko jigabe era empeta jengendo gaba buli muntu yena jango jichime enaku zo mwezi nga 3 enaku zo mwezi yazikuwa nafuna okubikulirwa oko kino te kiriko naku zo mwezi yazimpa nedda obanze kisetinga nedda wabula moyo mutukuvu yanungamya nga nakamala kusabira musumba nga twakamala okujukira kubanga tugenda kumujukira kicho olifate wera bidde wamulaba ku TV wamulaba ko muchachi yakolerayo ku kyamagero alina omuntu ogwe yasabira naawona kwegamba wamuwulirako ku bujulizi obagwe nawe watambulanga nga nawe omuwuliriza ku simu yo kati kwolo tugenda beera naffe ne kicho olifate werabidde ku musumba yiga wamuwulira buwulizi ojo yogere yakolera kyamagero ki ojo oyogere omuwere obujulizi oba yakusabirako ku luno tugenda beera lwa mata ekiboga ramata mu town mwenyine mwetuli nakuja kwa lwa kumeka olunaku lugenda kubeera lwa mukaga lwengenda okusabira kicho lwetugenda okujukira musumba yiga lwetugenda okumusabira lwetugenda okumujukira lwetugenda omuwera obujulizi era kilipu ze zigenda kubeera mu church nga buli kimu kiri live era enkeera ku Sunday kumacha okuva kumacha kuba ku service teja kuba nayo ngenda kubeera nga ngaba bugabi mpeta ngenda gabe mpeta kworo bana atambulira mu banga simanyi okeza ko kujjeje ngo ndigaze kuba kworo ogambye yigabe yakola ke bya magero mujje atenga bona bali ku church ogeza ko bako olaba je uwo nedda onkoti nze bubi nsaba onkoti nge bulungi siyise bantu bakawala oyo muganda wange dala musumba yiga eyamuzaala mu buweereza kuba ye biological son naye nze ali spiritual father wange so sisobola kontana na muganda wange musumba jengo nedda era mwagala nnyo era naye akimanyi mwagala nnyo era manyi celebrity jaza ajiraba era mutumidde nnyo mu linnya lya Yesu era kworo y'omu ku bagenyi abakulu b'empise ate nga manyi agenda kubaawo mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaalisi. Musumba yiga byakolako ebyamagero. Ebyamagero byakola bigenda kulagibwa ku nti. Namba abantu bagenda kuvaawa kuba ogambye abantu musumba yiga byakolako ebyamagero bagibawo obujulizi. Ku
Kuro chitufu osobola okujja n'omuwero obujulizi sikuyise kusaba ate buli omwali na wawulirira emirembe osobola okujja n'ogaana edda nze nje musumba moze mwagadde oba kitegedde so sigenze ate siise basabi woboze ngo avudde ku mulamwa nedda mpise abo be yakolera ebyamagiro bajje mu lujjudde bamuwere ku bujulizi nga bw'olaba bagamba nti Katonda bw'akolera ekyamagero ogenda mu kanisa n'omuwera obujulizi kati mpita abantu mujje mujulire musumba iga kye yakusabira n'ofuna musumba ekintu ekyo kinemyotegeera abantu byakolera ebyamagero abasinga bali wajjengo abasinga bali wajjengo ekiri fine kuba naye agenda kujja era naye wamukubidde kasimu musumba jjengo muganda wange ekintu ekibeera mu booluganda tekisaana nabeera ku ssimu enomboozi ya famire kale oba okitegedde bibeera bya famire oli muganda wange ate mwagala nnyo sijja kulimba wamuzeeyi gwe yatulekera ng'omusika so ekintu bwe kiti kinene nnyo era tugenda beera n'okusaba n'okumusiima okusiima taata waffe bye yakola abantu mujje mulabeko pasita iga ebyamagero bye yakola tubirina ekawaala kiripu tubirina erwamata ekiboga kiripu ze zigenda beerawo tugenda kumulaba ate n'obujulizi bugenda kuba bungi nnyo nyini ddala owaayi abantu b'oyita pasita iga bye yakolako ebyamagero bakyali wajjengo ate gobaagala bajjeewo kike abantu nga bwe nkinnyonnyodde nti nkoowoola abantu mwenna bw'abanga musumba iga yali akusabiddeko nga naawe kennyini wajulira n'ogamba nja muweera ng'obujulizi yakusabira ng'onoonya mwana yakusabira ng'olina ekizibu eky'enjawulo kwolwo nkuyita era mwenna mbayita abaalinga ekawaala mujje erwamata mwenna mbayita kidde mugumu abantu mwenna mu ggwanga lya Uganda mu mawanga g'ebweru nga wali ozeeka ewa pasita iga n'akusabira n'ofuna ekyamagero mwenna mbayita sirina gwe nsosodde n'abeekawaala obayise n'abeekawaala abajjengo mu kyaki mwenna mbayise mujje ne musumba jjengo nkuyise kworo jangu tujulire Katonda kitaffe bye yakolanga tumuwere obujulizi Mukama agenda bampeera omukisa jjengo waatajja muganda wange alina okujja muganda wange nkimanya alina okujja era bw'aba tazze ayinza okuba ali bize kuba musajja ku lw'omukaaga ebeera counseling ayinza okuba nga ali bize so siyinza kyekwasa ekintu kino tekimunyiize tekisobola kuba munabbi musumba jjengo nabbi mulamba bw'aba nabbi ategeera ebyabannabbi bw'aba nabbi ategeera ebyabannabbi musheyalinga n'endiga okusheyalinga endiga asogenda ku sande eno n'agendako ewa pasita Mose olwaleero be bayita bannabbi abasabi ba ssenyonga sorry abasabi ba pasita Bugingo baso tekibagana agendako wa Kakande tekibagana agendako wa Roni ffe tuli ba Luganda oba okitegedde ate abasenyonga ogambye sorry olinga yatalimu nedda oyo munange mutuukirivu mutuukirivu yesu yagaa ku nsi tekuli mutuukirivu naye oyo ye mutuukirivu ababi temubakwatako munange abatuukirivu ffe kworo nga pasita iga yali musumba w'abalokole n'abatali balokole so mbayita mwenna mujje abalokole n'abatali balokole ennaku z'omwezi nga asatu tugenda kubanga b'empeta empeta ekola ebyamagero empeta eri mbanyonnyodde si muntu ye yagimpa saagulangule gye ŋŋenda okugaba nazifuna mitwetwe ojjafuna ensigo ya 5,000 zokka ku luno just ensigo ya 5,000 zokka si sente nnyingi manyo gyazisobola era Katonda nga bw'ali omulamu nsabye Mukama agenda kuzikuwa mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi. Abantu bano bagenda ova ekawaala bajje eyo kola olunaku walemerayo ddala n'omu naye lwaki weesibye ekawaala lwaki
batogera ku pasta yiga oyogera ku pasta yiga ngo jize mu papa pasta yiga ewe kawala kiri bwe kiti buli muntu alina ne moyo mutukuvu we munda mutima gwe osobolo lunga mizi wanogane daka nsigale osobolo gane daka ngiende nga nange chendi mukola si kitandi serero twalina ngo kusaba ze bayitanga Friday night nga nkwata chachi yonna ne tulinya basi kosita taxi ne tujje kawala obo kitegedde kati nange mpisa abe kawala bonna abajengo abo musumba jengo muganda wange ne musumba yennyini kuba obo yise musumba obo yise kanisa so mpise musumba muganda wange mujje enagenda tegeke ebyokulya n'ebyokunywa bigenda kuba bingi tugenda bera n'okusabira musumba yiga enaku z'omwezi nga biri mu mwenda deni enkeera ngenda gaba mpeta ekola ebyamagero omusumba yiga yagaba empeta nga ojjo jinona osasula emitwalo 10 ng'ogenda gigabira bwerere empeta gyengendo nga bwe bagamba nti kyosiga kyokungula bw'otosiga tojja kungula era osobola okujja n'ogamba empeta ya bwerere ebiki biki naye mukama nze empeta ze nafuna si ze zino ze mulina size zino ze mpeta yava muguru kubanga nkugambye moyo mutukuvu ya ngambo mwana wo muntu tunule emitwetwe kikyolaba koze ndaba mpeta koye damu ozigabe nina saketi ze mpeta ewake wangi zena tereka ze ninze kubandi mukuzisabira katonda ya ngambo oyo yena najitwala tagenda kuvira mwawo ngatawadde bujulizi norecho ogenda gwensigo ya sente ojafuna ensigo ntono nnyo mitwale 5 zokka okime mpeta ku nga 3 rengendo gabe mpeta omwezi gwo ku 5 naye omwezi gwo ku 5 nga 2 mu 9 tugenda soka nokujukira nokusabira nokumuwera obujulizi musumba yiga Augustine abizayo wachi tokoze mitwale 10 munange buli omwali no ngabo aha ngabo okirabye yetata yalina okubikulirwanga kukwe kati ate nange nafunye okwange nga kwange obo kitegedde oli tata yalina okubikulirwanga kukwe nange nina okubikulirwa kwange wayinza novayo muganda wange yena agamba empeta ya bwerere atusubiye tozefera ngao bayogera kupasa igambo azze kufera na Yesu yatambulira ku mazzi bamuyita omusambwa era waliwo n'omusajja Yesu bwe yava ku mazzi n'agenda emitala w'ennyanja bwe yatuuka emitala ku lukalu n'asinka n'omusajja yaliko emizimu n'amwegayirira nnyo Yesu bwe yagoba emizimu ne gigenda mu mbizi nannyini mbizi yadduka agamba gwe omulogo omufere omubbi tuviire nga byebyo byayogera ku Yesu nga tumaliriza sabira ku bantu esala bakakasize ddala kidala kituufu oli musumba oba oli abooluganda Yesu yebaziwe amanya bampita Reverend Prophet Pastor Moses Abizayo nsangibwa kibogerwa amata kitango mukozi w'ebyamagero mponga buli muntu yenna andaba mu maaso go era muteeka mu maaso go nsaba omusumulule nsaba omuwa omukisa nsaba okome ku bizibu bye ayi Katonda wange na buli muntu yenna alaba celebrity jazz nsaba omukwatireko nsaba omukolere ekyamagero kyabadde talaba n'oyo yenna andabye ngawulira njagadde mukama nsaba omusumulule emirundi musanvu mukama era ogaziye ensaluze nga bwe wakola Jaffes n'ogaziye ensawo ze zonna mukama nsaba omusumulule nga bwe wakwata ku baana ba Ibulayimu Isaaka n'osobola ku baana ba Ibulayimu n'obawa omukisa n'osobola obaaza ensi yonna ayi kabaka bakabaka kitango mukozi w'ebyamagero buli muntu yenna andaba nsaba omuwa omukisa ogutaliimu muyinike ogutaliimu kikolimo nsaba omuwa omukisa ogw'obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Munazaresi abakwetaze bakufuna ku namba buli muntu yenna ng'oyagala kundaba oyi mbeerawo ku chaachi okutandika ne ku mande paka ku lwokusatu bobo yagala kundaba nga tuli babiri nayo jafuna ensigo ya mitwale 5 okundaba nga tuli babiri obdeni ku sande tojja na kintu kyonna ku sande mbeera nsabira buli muntu yenna seetaaga kintu kyonna so mpita abantu mwenna mujje lwa mata tusabe sande service
zibera z'amaanyi ebyamagero bye mwalabanga e Kawala nga musumba yiga akola byenkolerwa Katonda nno byankozesa obwo yagala kwogerako nange ojayitira ku namba y'essimu 0 7 7 9 6 9 0 6 gibadire mugumu 0 7 7 9 6 9 0 6 oba 0 7 7 66 92 7 0 6. God bless you.